Speaker of Parliament kubanga nze Speaker of Parliament mumuwana enaku zino abayo nalugera ku ntobo nsalusha abantu nyenze mulaba ngo munafu yazza ku Parliament ya gwanga era nze siri omu ku mwagizire kubanga zina mugamba nti ayine banja ddene bwotuuka ebusoga envunza ziri mu abantu ne ku mukongo vuga mu bwenge bangi obwegungi olina okutamuza amakapa kakati obuntu buno envunza zibalumako muntegera bulungi abebusoga abaana abato bagira mu buyumba kubanga omwana okugira mu nyumba kando n'ayokya ignorant wategedde ebira accident nenga mulimu obutukola ki obutamanya ebusoga omusajja asula mu kasiisira omusangala abaana nkaaga balina abakazi 9 ebusoga muri joni za Uganda zonna ebusoga buli lunaku ku mawulire mwe banamo mukimanyi wavaayo ebyewuunyisa nga bw'oyinza okugamba nti embaata yatambuza omutwe bibiri ebusoga ng'ate muntu munene byakola mu palamenti erina obuyinza lwaki talangirira n'agamba kati kambawo ekyokulabirako era nfunye nekyansi banne mbadde ekindalagera n'obungi bw'amaanyi okulaba nga zaake bamuteeka mu kakiiko kaki akakwasisa empisa mu palamenti kubanga yagamba Profesa Nawangu nti byokulasiya yamunenya n'omuteeka mu kakiiko zaake ali ku nsonga z'abantu ba Uganda zibeetaaga Kayindo Tafiire yabadde minisita wa justice mwe mu palamenti yemu yeeyo yagamba nti mwijuke funu wabweru kulage yakoma ku ekyo n'abagamba bali abali mu palamenti nti muddemu mubyogere njabalaga ngali mu palamenti mwenyini ku flow obategedde ono minisita wa security ono gwe bakuba eriiso mu lutalo olw'ekirekera General Muhimu yagamba sesiza nti I stop you Chieka n'abalala bonna n'abagamba nti mutumanyira gye twalamira mwaliyo kajuze ebadduwa esembabuli asoma mbaka palamenti nesikanga ekute ekibaafu ekiri awo ekizimbe katiza ekizimbe kya palamenti nkiyita container etunda emigaati container kubanga basibye omubaka palamenti ewa ogundisa ekikubo fedrosa ekikubo nze nanze pino okubayita consultant nategedde nibyennaku nga Uganda who is Uganda palamenti yalibadde esituuka bonna n'abalema abakiikirira abalema ne babugobugali bali bagende Masaka ku kooti numbaka palamenti ne bamumanyirira ne bamutwala ku Lwokutaano paka kooti kumande numbaka palamenti kati ate abantu bakiikirira basuka mu mutwalo kubanga ova constituency gyakiikirira n'otwala Uganda yonna kati tuli ku ki Uganda byenjogera muve kuba nebyo mukwatakwatako muŋŋamba bannamawulire abali mu katemba bandabye nyenze njogera ebyo byennyini ebigenda okubayamba mwe bayuusa basomye emirimu gino muganyira mu nsi yammwe palamenti ya Uganda sipiika agitadde ku levo ya wansi nnyo kati bamuwaana olw'okuba bo baagala bafune obumeere n'obuzindaalo naye nti ate buyinza bumere bwabwe mugambye yennyini yavunaanyizibwa ggwanga lyaffe ebigotaago vayo okole palamenti kyalina okukola bakugobe tulangirire eggwanga nti tuli mu katyabaga kati mbadde ekyokulabirako abataga kuyiga kati abantu bati emitwe girawo bikanuddewo memba palamenti bamukwate nesirusiru nga ali mukitundu kyali ku nsonga y'abantu be bamukwata gyoba bamukwata nga alina omusango era koloni nga ali muwadde nti genda tusaba bwezi tujje mu kooti memba palamenti honorable member of parliament asobola okukola impeachment esobola okujja mu president naye nabira mu palamenti sipiika ali eno basitula mitwe balonza banonga situtegeera fegye tujja bategeera era kyova nti omwana w'omukiga beesiga alina kuba ajja kubajjako kakibe kyajja kubajjako kati omusango amaze okutereeza empapula ezigenda mu ICC I support him n'abantu bonna bamusapooti oba segedde n'abasirikale bakola ebikolobero pasono kinoomu nabo bajja kukwatibwa Kayula mukimanyi beesiga yakola omulimu munene nnyo kubanga Abamerika bakugamba nti tukulondodde emyaka 10 years ng'okola ebintu ebiki era kino kitegeeza Uganda abandaba teriwo omuntu mulala alina yenna ayambye okulaba nti nati zisibwa ku bannakyema ba Uganda akoze omulimu ogwo okusinga Dr. Kizza Besigye n'avuga ku kalimu n'abantu abalala bafanagana abali mu bintu ebyo so si bino bya mwaka gumu oba ebiro besatu tumaze kino bagambye nti bwenadde ntandika program nagambye bwe nti tuvudde mabega nga tujja kubuka layini ezitwala bannakyema kati oli agamba nti ali tulinda 21 abatuzzawo gye twatandikira myaka 3 mabega osegedde kati n'olw'ensonga eyo
Aida Nantaba kati omuvunaanyizibwa buli kwa Uganda okumuwa obukuumi obumala. Tuvumirira bannayuganda, tuvumirira abantu abalinga nkunyingi. Bwe baba bakugulanga looya, ekyo si kiri mulimu gwa kusoma. Naye yavaayo n'azanya politics yennyini ow'ekipumbavu. Aida Nantaba omuvunaanyizibwa nti atali looya, nange ndaba bulabi musango ki okumuvunaanyizibwa okugyako eggwanga lino lyasaanawo. Omuntu yagenda kumulanga nti waliwo ba enemies abakolaki bannondoola. Ye talina bukugu obwo bwakumanya kubanga ye alina information ezimuweebwa nti waliwo bakulondoola. Kati okukola omulango ogwo, okuba omulanga yali ali mu rights ze. Kati gwali mulimu munene ogwa security gw'okukola. Naye ne bamala okukwata omuntu bamusibye empingo, bamutadde ku mmoloka, bamuggyako ate bamushuutinga amasasi. Kati nga gw'ovaayo gamba Aida Nantaba olina omusango. Abo bantu abazannya ebyobufuzi ebyokwagala okulya obulya emmere kuwuuta wuusi mu kyomo. Era Aida Nantaba talina musango ku nsonga za Gundi yafa. Kati nze nganze Kakensa consultant nkimalirizo kijja mu ddiiro. Omuntu yenna avaayo okuvunaana Aida Nantaba yeetagana kukebera bwongo bwe. Nkiddamu kubanga mpuna n'ennaku singa obuyinza nkuteeka ebizira nze n'owoza nimpoza naawe omusawo gw'omuvunaana. Aida Nantaba omuvuna mulamba abavubuka mbabuulira this is a serious issue. Njagala onoonya Aida Nantaba abavunaana musango ki okufa kwa Kikwagundu kwa Sebulime. Omuvunaana musango ki nga tolina bwongo bwetaaga kutwala bakutabika? Oba omuvunaana musango ki? Oba omuvunaana musango ki? Kakati kino kiyayogedde noono maama walina baana yebuddeyo nga muzira ye loola eryakikoze. Kati gobaga nti ate amwegaanye ate mwayogera ekyo muwalawo yafa. Kati ate neyaddeyo ati ayogedde amaze. Kati Aida Nantaba oli mu trouble. Kasa mukama wo yayongera n'akujja kuba minisita. Ekyo kabonero akalaga nti enkwe ziba wala, mission ziba wa ziba wala. Kubanga Aida Nantaba wali wetaaga kwongezebwa lanka natukukakkanya. Naye ffe mu bannayuganda tukongera lanka. Tukongera ki? Lanka. Bali abagaba ez'obukipuli oba baazikuuma ffe katukuwa enzijuvu zennyini ezaffe gwetaaga lanka. Era singa akatambi kano naaba okalabyeko olina okunnonyaako. Njogedde bingi kati ndi mukumaliriza. Naye kinyaga okubategeeza kyembawa bannayuganda abali mu Uganda, bannayuganda abali mu nsi mu Amerika. Nina abawagizi bange mu diaspora mu Amerika, nina abawagizi bange mu Bungereza, mu nsi yonna devolukantu. Naye ebintu ebimu timuntegeera mangu. Nebyo bye mbagamba mba mbinako research ate nkozesa n'obukugu bwange. Nabagamba nti omuntu omulungi bwe twegomba aba ne diguli 3. Nkiddamu buli kaseera abantu bakimanyi. Diguli esooka gaba magezi mazaali. Diguli eyokubiri eba ya ssente. Baba tulina ssente tosoma eba ya kusoma. Diguli eyokusatu eba ya myaka. Kati omuntu atasula mu kufuna mukisa genda ku university aba ayinza okuba n'ebbiri. Bw'oba bazaali banga tolina magezi obeera n'emu. Bw'oba oli myaka gy'ennimu ey'emyaka naye badiguli. Era bw'obanga nayo togirina kati obeera mu club onoonya ba profesa bakuwabule bakutereeze. Be bantu abagamba nti Nantaba alina omusango. Be babazaalibwa nga tebalina kantu konnaako n'ediguli nzira mukitegedde ebitunga byakyo. Ogiyize ogeyusi mugiyize diguli ezo muzikozesa omujja kuba yamba. Dizibeera mmeka? Omuntu omutuufu ali mu level enyuma. Naye ng'omuntu abasinga obungi balina mmeka? Ezo bwe zikubulako zeenyu oba toliiwo. Ey'amagezi amazaali n'ey'emyaka. Buli lw'otambula oba osoma oyiga. Oba kitegedde? Kakati essimu yange eri ku WhatsApp eri 0. Abampuliza basoma jayo akatabo jayo akapapula owandiike 0 7 2 5 5 24 endala 0 7 5 2 5 5 24. Esimu lwasinzibawa njawo kuba wabula nebuuzeeko ate ekikulu ekisooka ekikulembera njagala ssente. Kubanga nabagamba dda struggle eno yeetaaga mu ki? Yeetaaga mu resources eza ssente. Tetuli ku mulamwa gwa kukyusa gavumenti eno. Ambasada wa Amerika ndowooza ye Susan oba bw'abadde asiibula eggwanga laffe Uganda esanja kyenga kimuddeko nga baleeta omulala. Awadde amagezi yeebazizza Museveni ne gavumenti ye okwenyigira mu kuwanyisa
terrorism mu Africa n'amulabula nti ekisera kyayitako dda ekyo nakyogera dda nabagamba nti Mwami Museveni ali expired kati yona ambasada yamulabudde n'amugamba nti mbalabula era nga mbasaba tegeka immediately mu bwangu ennyo okuwaayo obuyinza mu mirembe kyeki kinabalaze ntusobola okufuna gavumenti nga sira akalulu butereevu kubanga ebintu byasoma mu Uganda okuma ogifuna ntegeka akalulu akali muki mu mirembe era n'agamba nti tetwetaaga kuddamu kuwulira ebyaliwo mu 2016 kubanga Dr. Besigye ye pulezidenti wa Uganda yawangula ambasada yakikonyedde mu ddala ambasada wa Amerika kuba yagambye akalulu ka 2016 kitegeeza ki Mwami Museveni n'ekigundu bakatuulako bakatwalira mu byanzi kati ate ono chairman wa Electoral Commission aliwo ate yali feria nnyo kubanga yatandikirawo akaefusi kamulema election ezikoleddwa ntono zimulemye eyeggulu kalikauma yafa eyegindi ehoima bakwata obulo obulwadde muyokukiba bakalanga ne banne nga balina babulina egindi eno erukunjiri ebyalimu abiraba ebyalimu ero simu abiraba ko kamulemye okubuzabuza abantu kati nakyo kankyogere nga mbaliriza kati bannayuganda omusajja n'abagamba era nimutegera amatu nimugana okumwanukula saka kumwanukula bwanukuzi muti kamera tizijja kugenda balondiwa sebo omukulu byabakama enguzi gy'olya ejja kulakira kamera tujja zitwalawo awalonderwa ate nze siri wa kalulu kubanga nze Abdulkarim Kigundu nalangiriza dda nze siri wa kalulu nze nkulembedde ekiwende ekigamba nti ettaamu yo yaggwako kigwayo nti ebisanja bya Museveni byaggwako kulabikirako ku ballot paper era nze pulezidenti w'ekintu ekyo mu Uganda yonna ze sente zembasaba resources okutambuza seminars nsobole okulaba nga nkolaki nga abawagizi bange bagenda bongera okusomesa abasomesa bange tusomese eggwanga ngeri ki gye tuyinza okulemesa Mwami Museveni okulabira ku ballot paper kati Amerika ekikonyemu emugambye tegeka okuwayo obuki naye ndi muwanguzi kubanga nze mbagamba nti buli ngeri yonna akalulu tikajja kumugjawo ate kitwagala mundu ate kitwagala mayinja twagala mirembe naye nga tukozesa foosi yaffe eyeddembe ezoba constitution ya Uganda Mwami Museveni tulabikako ku ballot paper 221 tulabikako ku ballot paper ekyo nze nkikulembedde era ndi muwanguzi bantu bangi bagenzi bannegattako gavumenti ez'amawanga ag'enjawulo n'Amerika mweri emaze okulaba kyenjogera nkituufu ate kasoogera ku Amerika ensi yonna obwegizirize kale n'olw'ensonga eyo mbagamba nti esimu ezo nzibaweereza mwe abali mu Uganda batasobola kwogera byenjogera sente musindikako ne bompita nzifuna namwe abali mu gavumenti muzimpu abali ebweru mumpereze sente sikwaga egende mu maaso ebyo byenjogera sibyogera tukwani nze nwanira ddembe lyange n'eddembe lyammwe n'eddembe ly'ensi yaffe tusobole okufuna kyetwetaaga aida nanta bankugumya naye obukuumi bwo tolegeya wakati mmadde ebadde ekyalimu okukutuusa kati bayinza okuteeka mu payizo naye nga obudde bwonna kale ekyana ekirungi nga kyalida nantaka bakikanule nga bannayuganda mu kyana kirungi kyana kikozi kivuddeyo okulaba nti ensi ebeerawo kirwanyisa agabbiga ettaka kirwanyisa buli kintu kyonna kali mu mulimu gw'abannayuganda okwongera obukuumi eri former minister Aida Nantaba ayogera nze Abdulkarim Kigundu mbagaliza omwaka guno gwetutandisa omulungi abavubuka abadigida mwegendereze ebirwadde bw'oba ofunye omwana gw'oyagala yambala kondomu timugendera awaawo ne Ssaabasajja Kabaka abakubiriza naye muleme kutya basajja banene muleme kutya bantu babbeeyi wabula mutye Katonda n'emitima gyammwe gye mba mutya abantu bemulaba nti babbeeyi be batutte eggwanga lyaffe mu katyabaga ke tulimu kati abantu bemulaba nga basempijja abatunzi ebisenyi okumalawo bwe bajja ku situdio zammwe mubongera budaala sempijja atunze entobazi ewaffe ebuddo zonna kati bwebuuza omwana emyaka 16 nti ennyonza efaana etayinza gimanya ennyonza mwamulaba wano okulwera yagamba mbwe omuceeti guli awo tiwaliwo lwera awaliwo ebirundiro byente tiwabangawo ebirundiro byante oyo lwera yennyini era singa nina obuyinza sempijja kasinga ali mu kooti mwebale nnyo okumpuliriza nze Abdulkarim Kigundu freedom fighter consultant tujja kununula eggwanga lino Aida Nantaba nkwagaliza Mukama akuwa obukuumi naffe nga tukukuuma nsikula emitima gy'abannayuganda okuddamu okubanja Kirumira Lobo Mayombo Dr. Kayiira Kaweesa Sebunya
yasinika uma n'abalala bonna neto mujulungaga mwayi tubabanja nesuja babanja tuzinze mikono mwebale nnyo okumpuliriza ate mwebale kunjagala ninjaga sente musindika sente sitwagegere mu maaso. Salamu alaykum.